Abalungi abaagalwa nsanyusa okubalaba ntuuse mu koleeti mwebala okubeerayo nange gyendera nebaza mukama nkuumye ndi mulwadde ndi mukosefu siri bulungi naye nga bwe tugambye ku vidiyo eno no retreat no surrender tetugenda kusirisa siri bulungi era ndowooza emimwa mugiraba ate sigenda gibikka nange ŋŋaanye era ŋŋaanye sharinga vidiyo eno tunyumyeko ffenna mukama nkuumye ankoze bulungi olwaleero ennaku z'omwezi ziri 7 omwezi ogw'omunaana omwaka ogwa 2021 bingi nnyo ebiriwo twayawukanya eggulo nga waliwo bye twogedde nabadde n'akavaako olyemu najja nayogera ebintu olyemu essasiro liri mu kyemba nze nkubuulidde bingi nnyo ebiriwo sharinga vidiyo tunyumyemukko kale owandiika ekitabo kya Daniel essula eyokusatu olunyiriri olusooka okutuuka ku lunyiriri lwa 30 owandiike n'olubereberye Genesis essula ya 39 ezo ennyiriri twazisomako dda ebyo ebitabo byombi twabisomako dda wali mu Daniel waliwo Shadrach, Meshach ne Abednego wano mu Genesis waliwo Joseph oba gwe tuyita Yusuf ana emimwa ginnuma nfaananira ddala bubi naye kale katugendera awo sina kyakola mbadde njagala nkola oba nga nkola audio nga si vidiyo naye neŋŋamba kanzije nga bwe kiri bwe tutera bwe kiba ng'era bwe nabagambye eggulo nalowoozezaako neŋŋamba nteekeko ku Morin skin care skin gundi anti ayina ezo lipstick what nendowooza nti oba gwe mba nteekako naye neŋŋamba sijja mmuteekako Morin gundi skin care neŋŋamba kanzije nga bwendi okusooka byonna mbeebaza okuyimirira ne munnaffe David Kajjo Lumbuye. In fact tewali nnyo bintu birala by'amaanyi bye tusobola kutunuulira kati okuggyako comrade waffe Kajjo Lumbuye Fred. Nze kye mbagamba kiri ekintu kimu diversions nyingi buli omu atuwa amawulire kye nnakoze olunaku ekiro eggula kawungezi kye nakoze n'olwaliro message sinnaba zimalayo. In fact n'okuziddamu sinaba ziddamu kubanga n'amaanyi nina matono. Kye nakoze essimu nagiggyeemu volume nenjiteeka ku bbali kubanga ate nange saagala kugwira wamu n'abagwa abakaba bakaabe omuntu ayinza okukaaba naawe n'akukaabya ate nze amaziga agange gali kumpi nze ndi musajja mukaabi mulungi ekyo kyo sijja balimba bwe mba nasazeewo okukaaba muganda wange nsiita n'ebigere naye saagala kutuukamu eyo gundi state eyo saagala gigendamu naggyeemu volume bulungi nga ne bw'osindika message ne bw'okuba nasanzeko missed calls nasanzeko messages ku makya ng'obudde bukedde bingi nnyo ebiriwo baatugambye simanyi ssaawa 8 simanyi ennyonyi emmotoka ssaawa 8 ng'ennyonyi emu oba ereeta kugulu endala ereeta mukono endala ereeta mutwe zonna zagenza okutuuka nga temuli kitundu kya Lumbuye n'eki. 1 state gye tulimu kati kambabuulire tulina kugikwasa Katonda. Nja kwawukanako ne bannange ababika Lumbuye okuggyako nga tumubika lwa kuteekawo mbeera
Turkey eyogere kubanga twawulyako ku statement nga bali Turkey batukakasa batugamba nti poliisi ekkiriza etugambye emulabye kulada era yemulina. Naye tetufunangayo official statement evaayo publicly Turkey ng'ensi nekakasa nti ffe tulina Lumbuye. Ekyo kye twagala nti Turkey eveeyo etugambe. Ebirala byonna bibadde mu ŋŋambo, bibadde mu mbu tunegotiatinga oli emunajja kati oli emuye mu muveeko. Nze nabagamba gavumenti ya Museveni teyinza kujja bwejja n'etugamba nti Christmas yennaku za mwezi bweziti nga mumanya Christmas bagikyusizza era temugikuzanga. Kati nze ngenda kwawukanako ne bannange bonna ababise Lumbuye okujjako nga bagamba nti kumubika kuteekawo mbeera amulina ayogere. Ekirala tuleme kudivertingibwa kujja birowoozo ku Turkey tuteeke ebirowoozo ku Uganda. Buli apulesinga making sure nti opulesinga Turkey kubanga Kajubi abadde Turkey era yakwatiddwa Turkey. Kati ebibiri byombi bye twagala tulina bijja Turkey. Amawulire amatuufu ne Lumbuye tumujja Turkey. Kati Turkey yeyina okumutuwa mu mbeera zonna oba mulamu oba mufu. Nze kyesaagala kulowoozaako nti nno mufu era sinaba kukiwulira era sinaba kukikkiriza paka nga mmaze kukiraba. Paka nga mmaze kukiraba ng'omuntu atugambye nti tugenze mu mochare tugenze okutuuka ng'ono ye Lumbuye. Naye bino ebya gavumenti okutufunira omuntu afaanana Lumbuye. Lumbuye waliwo abampeereza obufaananyi. Lumbuye wuuno entebe wuuno bamuleetedde na mu bigere maama. Omwana w'abandi bamuleetedde mu bigere kwegamba bwe bamuleetera mu ngatto bamuleete. Naye bannaye nammwe abantu mmwe omwana ne bamuleetera mu bigere okuva e Turkey kwegamba bwe bamuleetera mu ngatto bamuleete. Nemubuuza wali olabyeko Lumbuye nga alina enviiri ku mutwe? Lumbuye takuza nviiri ku mutwe. Ebintu bwe mubanga mubyetegereza photographic interpretation erina okuba nga weetegereza omuntu ng'embeera ogimanyi ng'oli omuntu osomulaba. Kituufu omuvubuka ye bamukwatira birala naye omuvubuka agezezzaako okujja mu kifaananyi kya Lumbuye nga bw'oba teweegendereza era abamu bakaaba omwana katuuse bamumaze katuuse Uganda bamumaze katuuseeyo awedde. So buli apulesinga tulina kupulesinga Turkey. Turkey yeyina okutuwa Lumbuye. Kye sinnaba kukkiriza nti Turkey esobola okubeera mu kaseera ke yabeeramu ku Jamal Khashoggi n'ebya Jamal Khashoggi tebinnaba kuggwa wakati waayo ne Saudi Arabia ne UN n'ebitongole ebirala. Saagala kukirowooza na kukikkiriza nti Lumbuye yafudde. Njagala kukikkiriza nti Lumbuye akyali Turkey. Kati awali ebimu mu details waliwo bye sisobola kuyogera openere bwe nti waliyo ebimu bye tusirikira nga byo byeri munda nga byo tetujja byogera kati. Naye essaawa zino nga Lumbuye akyali Turkey kiki kye tulina okukola? Kupulesinga Turkey etuveeyo etubuulire oba emutwala mu kooti oba egenda kukola etya naye yetukakase nti no Lumbuye waali kuba tenabatuwa official statement. Ekyo nkimaze kuba nkiruddeko nnyo mbadde njagala nkinnyonnyole. Naye waliwo omuntu yaŋŋambye nabuuza naye Mukama yatwerabira naye bannaye ffe lwaki ffe tukaaba era lwaki ffe Mukama tatulowooza ye mu Bayibuli tulinayo situation ng'eno. Nabagamba toli situation yetuukawo nga mu Bayibuli teyatuukawo nga tetuukangawo. Essala ze tusaba kati waliwo lwe baazisaba. Badictators n'abantu bonna abaagala ababeekomya obuyinza abaagala okukola kyabafuga obubi abantu baddembe nabo okupulaninga ebyabwe baddembe okusasula ennyonyi zonna ezigenda okuleeta Lumbuye naye ate okumuleeta final decision yeyina gy'eva. Katonda n'asalawo either mu mutwalo oba temumutwala. Baasala amagezi gonna ne bagamba Daniel alina kuliibwa mpologoma. Naye empologoma zino olw'okuba zibeera mu zoo za gundi nti tuziwadde nnyo ennyama zirabika ziridde nnyo zikkuse nti muzimaze ennaku 3 nga tezirya.
empologoma ne zibeerayo nga tezifunye ku kamere tezifunye ku kanyama neziwoowoola ne bagamba naye ebulamu okuwoowoola obulungi bwewoowoola bwetyo eyo eba nnyonta teba njala mugirindeko kubanga eriyo ababeera bazisoma ne bagamba eyo empoowoola si ya njala erina wejja okuwoowoolera ddala awo bw'eba ewoowoola njala ekola bweti zonna ne zitandika okuwoowoola enjala ne bagamba kati bwagwayo tasobola kudda ebyo byonna balina okubipulaaninga bo baddemba okupulaaninga nti tumusuuleyo ng'enjala eziruma naye waliyo alina decision asobola okubuza empologoma appetite ate ng'enjala egiruma gwe n'ogirumya enjala naye ne musuulayo ekyokulya ng'ate empologoma teyagala okitegedde kati buli kintu nze njagala nnyo okwekwasa Katonda ne ku ssaawa esembayo kubanga bayibuli bwetyo bw'eŋŋamba essaala ze tusaba kati waliwo abaali bazisabye omanyi situation emala kutuukawo n'otandika okureflectinga n'oyingira mu kifaananyi kiri omuntu oyo kye yali alimu essaala ze tusaba kati ze tusabira lumbuye ze tusaba ku lwa Uganda obulumi bwe tuwulira abantu abaali bawagira Shadrack, Meshach ne Abednego ze baasaba ba Shadrack bateka okubanga ze zino essaala ze baasabako ne bagamba Mukama leka olunaku lwonna enkuba etonye ekikoomi enkuba tegeeza n'etonnya omusana ne gwaka baasaba ne bagamba Mukama enkuba etonye nnyo omusana tegugeza ne gwaka enkuba etonye babulwe ne we batuula era tenti ze baataddewo okujja okukuŋŋaana kibuyaga azitwale ng'enkuba nnyingi baleme okufuluma mu mayumba omusana ne gukeera ne gwaka ne bagamba nedda Mukama kwolwo Mukama enku zibabule amafuta gabule Mukama enku zibule enku ne zirabika ne bababuulira nti egindi waliyo atunda enku ne bagamba kale Mukama waakiri eyo nga bwe kiri ekyalo emmotoka y'enku etubire Mukama emmotoka y'enku mu linnya lya Yesu eyabika emipiira yonna yeevulungula ng'eya Eddie Kenzo Mukama enku zonna ziyiike nga tebannaba kutuuka emmotoka n'etuukawo n'ezitikka n'ezireeta ne bazipangamu ebyo byennyini bye tusaba kati bwe bunkenke bwe tuliko kati tulina kusooka kutuuka mwene embeera n'ofiitinga mu kyawandiikibwa ekyo anti ebimu tetubirowoozaako nze wano nababuulira ne mbagamba ku kya Yusufu ne Yusufu ngenda mwogerako era naye oba gwe mba nsooka nzira eri nabagamba waliwo bw'otuuka n'olowoozaamu ekintu nga okituddemu bulungi nagamba bw'oba oyagala okutegeera bayibuli buli sitole gy'osoma mu bayibuli giyingiremu ogifiiringe ogezeeko okulaba obaawo wali osobola okuyitawo bw'oba tonnaba kulowooza ku mukyalo oli nnamwandu eyayimiriza Erisa n'agamba Erisa nti omusajja wa Katonda omusajja abanja atuuse ajja ali mu kkuba ajja atuuse amanja yafa baze yafa ng'amubanja naye ebbanja lya baze teyalisasula naye omusingo gwali gw'abaana bange nti otyo naye nnyamba abaana bange omusajja agenda batwala kukola buddu be baana bennina bokka ate ndi nnamwandu naye omusajja abatwala kati tosobola kukifiitingamu kukirowoozaako mpaka ng'olina ebbanja nga bagenda kutwalako polotiyo bagenda kutwalako ennyumba woosula kati bw'oba okisoma busomi bw'oti okiyitako ng'okiraba kiri layiti okiyitako ng'olaba tekirina makulu olina kusooka kukiyingiramu ne bakubanja ne bakugamba okay tukwongeddeyo okutuuka mu Gwokutaano mu Gwokutaano ne gutuuka ne bakukubira bukubizi simu ne bagamba please tonnabafuna sente nti kakati tukwongeddeyo okutuuka mu Gwomusanvu nga 15 bwe zituuka mu Gwomusanvu nga 15 ne bakuweereza ekibaluwa
ne bakisitampingako nga kuliko giso, diso, puso, paso, kwiso, bonna nga bagambye mu Gw'omunaana ng'ennaku z'omwezi lumu awo wakulemye nannyini bbanja atwalewo. Kati ng'oyinamu abaana, oyina omukyala, toyina walala wojja, kati awo w'osobolera okutegeera omukyala oli ki kye yalimu nga bakuwadde notisi ezisembayo, kubanga ate naawe okiwulira bakugumiikiriza nannyo baze bakwongerayo, tokyalina nakyobagamba, tokyalina kyobannyonnyola. Kati w'osobola okuwulirira obuzito bw'omukyala oyo bwe yali alimu. Era awo w'osobola okutegeera obukulu bw'ekyamagero nga mini y'amafuta ejjuza eppipa. Awo osobola okutegeera nti naye bannange Katonda akola. Nga notisi zibadde oweddeyo tokyayina w'ogenda kujja, naye ng'osigazaawo mini y'amafuta ne bagamba gitulule mu ppipa. N'ogitulula mu ppipa esooka, n'eyokubiri, n'eyokusatu, n'eyokuna, n'ejjaaga, n'ebidomola, n'ebikebe byonna ne bijjula, eccupa n'ekalira. Awo w'otegeerera Katonda nti asobola okukutaasa mu kintu. Kati olina kusooka kuyingiramu ekyo ekintu. Waliwo omuntu yankubidde essimu n'aŋŋamba, era ndi mu kumusabira, ayina ebbanja nti oyo ye asobola okufiitingamu ekyo ekyawandiikibwa. Ayina ebbanja ate lya muntu we, tayagala mmunyiiza, tayagala mmunyiiza muntu we, ate ssente ze yakozesa munne mukwano gwe yamuteresa nterese, mukwano gwe ali ku kyeyo, ate oli ye mukwano gwe amukubira essimu, nawaddeyo empapula za vacation, mukwano nkomawo, buli kimu kiri oke, so nkomawo, naye wabula nkubye ekyeyo. Zo ziriyo mmeka? Ono azimubuulira mu bulambalamba, wabula okubye ekyeyo kubanga naakatereka wano obukadde 7 naye nga yazikozesa. We yazikozesa wakyankala, nekyamazima teyazirya. Kati oyo ayagala kyamagero g'omugamba nti kwata mini y'amafuta ogitulule mu ppipa, tayimirira. Kati n'ekyatti kyalumbuye, Shadraka, Mesaki ne Abedunego n'abo abawagira eyo abaali eyo mu byalo nga bagamba waakiri Mesaki waffe gy'ali yagaanye ekidongo. Baasabanga essaala y'emu nga gy'osaba kati. Nga gy'osaba kati bannange Mukama munnange lumbuye, munnange Mukama lumbuye. Oba oli awo ng'oli emwajja, enkya ssaawa zijja kubanga 3:93 emmotoka ejja kuba etuuse ng'erimu ennyonyi nga ne lumbuye bamuleese. N'ogamba wowe maama nnyabo ne Mukama takoze, ate Mukama bw'otyo bw'olimba. Ogamba mbu mu Bayibuli wakolanga, kati Mukama okolawa? Mukama asigala akola. Byonna basobola obiteekateeka, n'enku ne bazireeta kubanga zo bazirina, n'omuliro ne bagukuma kuba ekibiriiti bakirina, naye ate waliwo era asobola okugugaana okwokya ate nga muliro. Nze ebintu ebyange mbikwasa nnyo Katonda kubanga alina gy'ampisiza wangi. Nyina we nali sisobola kuyita ne mulaba nga ampisaawo. Kyova olaba bwenzija nja kwawukanako n'abalala kubanga buli omu alina gy'ayise munnange. Bw'onoosanga anaakubuulira jjajja, kati eriyo abaakubye edda ne babuuza jjajja nkebereramu awo, jjajja tukeberere mulumbu yaliwa, n'agamba okay gira bwoti, ise emikono mu maaso emirundi 7 nga bwe nkukebereramu wano jjajja munnange kukeberamu n'agamba kyekyo muzzukulu saa 9 agenda kuba atuuse. Nze ngamba ajja kuba tatuuse. Nze ngamba ajja kuba tatuuse. Ate era lumbuye ne bw'anaaba atuuse, nze nzikiriza Katonda nti asobola okukola ekintu kyonna awantu wonna. Kubanga lumbuye bw'abazi saagaladde waka, naye bw'abazze waka lumbuye Munnayuganda azzeeyo waka. Nabagamba nyina ekintu kye nayogera wano, si buli muntu obote gwe yali ayagala okutta nti yamutta. Alina be yali ayagala okutta naye nga yabaleka mu makomera. Amini, si buli muntu gwe yali ayagala okutta ku mulembe gwe nti no yamutta. Alina ne be yali akutte naye nga yabeera biro batta.
nga abakutte bali mu mikono gye neerabira batta ne bamutwala nga bali mu kkomera ng'era baabata n'olwaliro weebali. Waliwo omusajja juzi gwe baatulaga gundi yali munnamawulire bamuyitaani Onapito Ani yakuba eggulire kwa Abayisirayiri lwe bajja e Uganda ne bawamba Uganda ne batwala abasibe baabwe. Omusajja Sembune yali edita wa muno simanyi edita simanyani. Yakuba eggulire ddene n'awandiika simanyi mbw Amini yeekwese wansi wa kitanda simanyi biki. Amini n'abagamba mumuleete. Amanyira ni mumuleete. Abaali awo nga bamukimye nga bamugamba gwe president akuyita n'amanya kaweddemu. Abasajja ne bamuvuga ne bamutwala. Atuuka mu ofisi ya Amini asangawo Maria Mungu nga batudde we bati na Amini. Amini n'amukubira olupapula mu maaso. Amini n'amukubira olupapula mu maaso omusajja lwe yawandiise n'alumu kuba n'amugamba somaawo. Namubuuza wawandiise otya omusajja gamba bagenda omutwala ng'olubuto lutokota. Olubuto lwatandikirawo okutokota ne lumuluma. N'akola atya? Amini olwamuboggolera bw'ati emabega pata ne zita n'alyoka ayiwawo waliwo ebbwa nga kyabayiiriddewo muganda wange muli omuziki. Olubuto lwamuluma ne lutabwa ekyo. Amini n'abagamba mumutoke emmere yangu mumujogano nga woofiisi yonna ewunya yonna nga yonna ejjudde omuziki. Yabakubirawo omuziki. Ne gukulukuta bwesyo. Amini n'abagamba mumujje wano. Ekyo kyokka kye kyamuwonya Amini. Just kukuba muziki mugundi mu woofiisi. Amini n'abagamba mumujje wano omusajja n'olwaleero waali. Gwe baali batutte Amini amusaleko omutwe just yamukubira muziki wali. Ogu n'abagamba mugire mulongoose wano. Okitegedde Katonda asobola okununula omuntu yenna essaawa yonna no matter what. Ne bwe liba kitutte ebbanga ki ate ye tanunula nga ffe abaana b'abantu kuba ffe tuba tulowooza kakati singa gundi ayingirawo gundi n'ajokin lawyer n'akola objection lumbuye ne bamuta kati ne tumutayiza ne tumutwala n'alinnya emmotoka ne tumutwala ewuwe n'ayogerako ne bannamawulire awo ne tumufulumya ne tumutwala e Canada. Katonda akola ekintu kitono nnyo. Yabalinda ne bakuma omuliro ku mulembe gwa ekyo kyawandiikibwa Daniel chapter 3. Yabalinda ne bakuma omuliro. Omusajja ng'ayogera nabo bulungi Nabukaduneza n'abagamba naye wamma musobola okuba nga temwakitegeera nga mwalowooza nti oba bali baabalimba. Kino ekiragiro kyange era nasayininga n'omukono gwange sigini kyeriko yange. Ate mbalabanga abaana abato temulabika kuba na mputtu. Mukole bwe muti bagenda kuddamu bakube alamu mufukamire musabe bwe mumala okusaba mutambule mugende ekintu kyangu. Ne bagaanira ne mu maaso ge ne bagamba tetujja kukikola. Okitegedde n'agamba bw'ati ogw'omuliro mugwongeremu emirundi 7 era ne bagwongeramu emirundi 7. Omanyi gwe essaala ezaali awo nga bannamawulire bonna bali awo abaagataliiko nfufu nga butivi bwe waka bwonna mubulabye. Omanyi Uganda yafa eri ku bikukujju. Abaana baffe bali waka batudde tebasoma. Mu kifo ekyokukola ku nsonga abaana baffe badde mu masomero amaanyi gonna bagamalidde ku lumbuye. Ekyo kigavumenti mbagamba kyagwa jjo batulaze Kataaha ali mu office ye namegeredde alaba abaddusi ate Minister wa Education and Sports bw'omubuuza abaddusi yali abalabyeko yali abawaddeko yadde 10 naye ssebo olw'okuba bagwa mu ministry ye abasajja beerandiza bokka
babonyebonye byabwe bamulaze nga yenna yasinze okumwenya ministry ye yesinze okusitula Uganda mu mawanga g'ebweru kubanga n'oluyimba balukubye ne fulaga ya Uganda newanikibwa waggulu etokyo nga munna Uganda akoze eki awangudde era ne batulaga nti Janet afaayo nnyo kubanga ye yasinze okumwenya olwo mbunna akoze abaana baffe batudde waka abaddusi tabawangayo yadde siniika emu bweti talina guyera waddeyo kibuutusi nti munnange nti kino ekibuutu kya byamizannyo kiddukiremu ki Adidas takimanyi kuba naye zayambala bamala zimupimako alina okugulu kulinga ekinu anti mutunoonya nange munnone ffe twasalawo alina okugulu kuli bwe kuti yenna bamulaze nga amwenya kuba ye minisita asinze okukola kuba kati baminisita abasinze okukola tulina aba Nandutu akuŋŋanyiza emmundu 7 mu nnaku 3 noono ku mulembe Uganda efunye omudaali katubakubireko mu ngalo mbuno olwakola abaana batudde waka tebasoma amaanyi gonna sente zonna amawulire gonna gali kulumbuye ab'olugambo kulumbuye frontline lumbuye tula tuwaye lumbuye agafeeyo lumbuye agaliiko enfuufu lumbuye agataliiko bisooto lumbuye eggwanga lyonna lyesibye Ministry of Foreign Affairs lumbuye Ministry of Education lumbuye naye basajja mmwe ne bakazi mmwe muwama kye tulina okukola kiri bwe kiti mu weekend eno tulumbe zitwitter zigundi zaabwe zonna buli awo wooli osobola okubaako ekintu ky'ocontributinga ku kubanja lumbuye gwe tulumbe authorities za taki zonna abasobola ozirumba mu buliwo buli lunaku olukyanga lumbuye Uganda tenaba mumukwatako yeeyongera kuzitowa nkubuulira kubanga pulani yaabwe yali yakumutwala ku olwo bigenda okubreakingibwa ku internet nti abange lumbuye bamukutte ng'amaze okufuluma taki kubanga buli kimu kyali kiwedde nga byonna babikoze nga zi travel documents zonna bazirina bigenda gamba nti abange nga n'ennyonyi yasitusedde buli lunaku oluziba nga lumbuye tebannamukwata nga tebannamulabako mu mikono gya Uganda yeeyongera kuzitowa nze saagala kukiwulira na kukikkiriza nti lumbuye mufu kuba taatannaba kufa ekyo nkigaanye mmala kumukubako liiso era Bayibuli etugamba bweti luli twasoma wano ekyawandiikibwa nga Yesu yatolamu bayigirizwa nga nange bwe ntoddemu mmwe abayigirizwa abazze wano Yesu yabagamba bwati mwegendereza abafalisaayo ekyo kizimbulukusa kyabwe bunnanfuusi ekyo kizimbulukusa kya mutawaana nnyo temukigobereranga kubanga bantu bazibu nnyo n'okutta batta naye era temubatyanga kubanga kyangu nnyo basobola okutta omubiri naye tebalina kyebayongerayo kusinga kaawo Yesu n'abasomesa n'abagamba naye nze n'ababuulira gwe munaatyanga abayigirizwa ne babuuza ye omuntu asobola okutta omuntu tetumutya Yesu n'abagamba nedda obulamu tebukomaawo nti njagala mutye nnyo oyo yekka atta omubiri ate bwamala ne stepu zonna eziddako nga yazirinako obuyinza baali tebakimanyi nti waliyo stepu endala eziddako omanyi eriyo abantu abalowooza nti kasi toolinnyo ennyonyi n'ogenda ebweru n'ofuluma Uganda bwoti obeera omaze muganda wange waliyo haso afuta Ntebe airport nange nali ndowooza bwe ntyo era nasuubizanga bangi gwe wannyamba n'ompa ku kasooli wampa ku kasooli omwokye nakusanga n'omusooli gwo n'ogumpa gwe waliwo luli lwe wampa egundi olina wompisiza bwe ntuuka ebweru ngenda kukugulira emmotoka neyange sinnabagigula nga nasuubiza bantu maama nnyabo gwe wankola bulungi wammwalina we wampisa visa yange efulumye nti bwe ntuuka ebweru ngenda kukuwaayo akakadde muganda wange sinnabakkamuwa waliwo omukwano gwange wa bodaboda gwe twasolinga naye bamuyita Ibula ne mugamba gwe Ibula tuvudde wala kubanga tetwalyanga mmere nga sida kyamisana nga Ibula taliiwo nga naye nninda namugamba Ibula ngenze bweru
owunye kipikipiki ekikadde bannange olwo ffe tulowooza mu kasitove entebe olwo process ziwedde bwe kasita ennyonyi ekusuula mu nsi gye bayita ebweru ng'okimaze ne mugamba gw'ogenda kuvuga pikipiki mpya kuva 2016 sinnabagimugulira sinnabagimugulira naye buli lwankubira mugamba gwe mwana gwe ogenda kuvuga pikipiki empya ate agenda givuga kati Yesu yabagamba mwegendereze nnyo waliyo steps endala oluvannyuma lw'entebe otuuka bw'oti ne wojjusa n'ogamba bannange lwaki nava ewaka lwaki nava e Uganda kati ate era nga kikwetaagisaamu okugumiikiriza obeereko step endala z'oyitamu awo then ate awo olyoka otuuke wali we wali olowooza bw'ojja bweru wano amatooke bwe gaba tegalina kuggwamu muganda wange tobitegeera era abamu awo bagwawo bangi balemeddemu awo waliwo omuntu omu gwe nali nnyumya naye yaŋŋamba bwati ali London yeyambako bulaaza we n'amugamba jangu olinnyo ogenda okole nti n'abimugoberako awo n'amuweereza e Dubai omwana yatuuka e Dubai yali alina omukyala n'abeera e Dubai naye baka mu katanda yekka ne wiiki ey'okubiri n'ey'okusatu omwezi nga tagalulangako n'agamba nze ntwale n'omwezi omuwala nga sinnagalula yadduka emisinde ono anoonya omuntu tamula ate awulira rumors ziva mu kyalo munnange nno Wire yakomyewo Wire omulabyeko wo Wire ali Dubai akuba essimu ye ng'omulenzi agikwata bajja mu mpalana yamugamba ndeka inze buli obulamu sibubeera muleka nfiire wano embaale w'embaale eyo yamugamba nze buli obulamu sibubeera muleka nfiire wano nze mbeere eyo nga mukazi wange ali wano nze yagaana yaddayo kati Yesu yabasomesa n'abagamba waliyo steps eziddako ng'omuntu amaze okufa kati oyo omuntu yekka azinako obuyinza gwe muba mutya kati ffe tugenda ne tutunuulira bino ebintu nga tubikoma wano bannange sigambye nti no lumbu yafe lumbu yetejja kufa nze nyina omuntu gwe nabadde njogera naye ne mugamba bwe nti ku kalenda ya Katonda bw'abanga akyalinako ennaku za lumbu ye gyali ne bw'anaatubulira omwezi Yusufu yabula wakati w'emyaka 13 okusinzira ku history wakati w'emyaka 13 n'emyaka 17 zijja emyaka gye yamala mu kkomera naye ate jjukira yabula ewaabwe alina ebbanga lye yatwala nga ali wa Potifari akola naye ng'abeewaabwe bo tebamanyi gy'ali kitaawe yakoma okumuwuliza ng'atwalidde banne Kubusi mutale banne bakoma okumumanya nga bamutunze kati bonna nga tewakyali amanyi Yusufu waali kati egyo emyaka mirala gye yakolewa Potifari atuuke n'okuvubuka kubanga Bayibuli etugamba yasigalanga waka nga mwana muto ne bakatumanga akaana akato okujja okusanga baganda baako ne bakatunda kati ate watukira mu process ey'omukyalo okumwegomba kitegeeza waavubuse egyo myaka mirala ate mu kkomera amalayo wakati we 13 ne 17 wakati awo nga tebamanyi Yusufu gyali naye wonna nga Yusufu akyali mu destination ye nze bino byenjogera mbeera seegumya buli kintu nze nkijja mu Bayibuli nkijja mu Bayibuli Yusufu bonna ne babeera nga tebakyamanyi gyali ne bamusiimula n'okumusiimula mu birowoozo naye Katonda bwe yali nga amutuusa mu destination ye bwe yali amugjamu eyo embeera tebaamala kuleeta tanka tebaleeta tanka bakube Isirayiri egundi Misiri yonna bagikube bagiteeke ku ttaka amakomera bagooke basumulule abasibe bonna badduke nedda yaleeta kirooto bonna ne kibalema okuvuunula ne bagezaako ne kigaana n'akivuunula n'avaayo nga yalina okuyamba ebbendobendo lyonna Africa ne Middle East yonna
n'abaaliwo mu biseera ebyo abaaliyo mu Africa bonna emmere bagijjanga Egypt. Kati nze njagala kukkiriza Katonda nti Lumbuye gyali. Nagambye omuntu ku kalenda ya Katonda bw'aba alina ennaku za Lumbuye gyali paka lwanaalabika. Ife kye tulina okukola kiri ekintu kimu, tupulesinge Uganda ereme kutudivatinga. Oyo omusajja oli emu mumwesonyiwe. Nabagambye abantu be Uganda abakola mu gavumenti, omusajja abalongoosaamu obwongo omutwe n'ateekamu ebyenda. Mwe mulaba omutwe gwe munene bwe guti, ebyo byonna byenda, obwongo buli mu lubuto. Oyo mumwesonyiwe. Ife tukole ekintu kimu, tugwe mu mikono gya Mukama, ate nga bwe tuteeka Turkey ku nninga, mutwitinge, mupositinge. Ekirala, omuntu yayiyiza okugatta ekifaananyi kya Lumbuye ne Khashoggi yakoze nnyo. Mugatte ekyo ekifaananyi Lumbuye, Khashoggi ne Erdogan president waayo, mubijjuze ku Twitter, tubijjuze ku Facebook, kuba buli muntu yeebuuza ensi yonna eri ku bikukujju. Tubiteke ku CNN, tubiteke ku BBC, tubiteke everywhere. Buno TV wakati bulina makulu tebalina kye batugamba, bakola bitalina makulu. Kuba bye babagamba era bo bye bakola. Okitegedde, bakola bitalina makulu. Ffe tukole biina amakulu okutuusa Turkey lwene tukola. Mwenzereka mbabuulire, nze sinnaba kukkiriza nti Turkey ejja kukwata ekyayi n'ekivume kya Khashoggi nti enakwata oyo omusajja Lumbuye omunene bwatyo n'emuwa Uganda. Omanyi oli emu ye yakoze bw'ati, erinnyo limuluma wabula amira Panado. Panado akuwummuzamu eddakiika 10, erinnyo ne liddamu ne likuluma. Yabatadde ku bunkenkenze naganye okuyingira mu fikisi oli emu, era mu bantu waliwo omu yakubidde munene amugamba munnaye, oli emu agambye omwana atuuka, olukisomye embiro ne zinja, nakakati ndi ku ttooyi, nze neebasa otulo eggulo, kye nakoze najjeeko simu ne neebaka. Era buli yanoonyeza teyanfunye. Kubanga sagala munnyingize mu muudu zammwe. Nze nnyina okukkiriza okwange kulala, njagala kukkiriza nti Lumbuye gyali. Era sigenda kubika Lumbuye, never. Sigenda kubika Lumbuye, naye ngenda mubanja paka lwe naamufuna. Lumbuye si mufu. Lumbuye si mufu, ate nzikiriza Katonda okumutaasa mu ngeri yonna ffe gye tutasuubira. Katukajja kuba katono. Lumbuye tumulabe. Nga ffe tukoze byonna, tuwugize biki, omuntu akukubira essimu n'akubuuza, naye mazima ddala ggwe Katonda awulire essaala zaffe. Katonda awulire essaala zaffe. Ddala Katonda gyali. Lwaki baakutte Lumbuye? Lwaki baakutte Lumbuye nga Katonda gyali? Talaba ffe bwe tukaaba. Ye lwaki ffe tubonaabona ennyo bwe tuti omusajja dictator atufuza atusse ebbanga lino lyonna myaka 10 ameka? Okimanyi Isirayiri yabonaabonera emyaka 403. Okimanyi? 403. Ne balyoka batambula mu ddungu nga balowooza balina gye balaga ne bakomawo we baasimbula. Myaka 40. Gwobadde ki? Olwaliro the strongest. Bw'oba oyagala ensi okubeera nga y'amaanyi, olina okuba nga otapinze ku Isirayiri. Baatambula nga bamanyi balina gye balaga, bagenda okwekanga. Ng'oli agamba wano, kale n'akasakasi we nazaalira omwana ono. Kanakati kano si we nazaalira omwana. Nga bo balowooza mbu babadde batambula myaka 40 bali awo beetooloolera mu Nateete, ne bambuka wano ku kigagga zone, ne bagenda ne baweta eri ewa Samuna, ne beetooloola bwe bati, ne bakomawo ne bajja bagwa wano ate wakaliga wano ku Pesify, ne bakkirira wano ewa ne bajja bakirira ku luno olujja Nateete, ne bambuka awo ewoono omusajja ono yagamba mbu nawonya pressure, ate pressure ne zimukuba yaani Lukwagani. Simanyi Ashrafu Lukwago yatugamba mbuno alina eddagala eriwonya pressure yaani Lukwago biki mumwerabidde ono Wahabo yalanganga nze
Dr. Ashraf Lukwago inze ku pressure si zanya bobo ina pressure duko je wano inze kasito tuka ku bisimu mukaga 0 we kasito tukanga goma zenga pressure zimaze munnange tuba tuli awo nga bamuteka ku kipapula wali wawe ebisera we bawandikira ebibe emipapula ebyabo okutta ne bamuteka ko ku kipapula. Dr. Ashraf Lukwago pressure zamukuba ate bamuddusa Mengo sebo bamuddusa Mengo ate gwawonya pressure ne batakuddusa mu dwaliro lyo bamuddusa Mengo yagenda okudda engulunga naye ate nze Ashraf Lukwago abajjanjabye mu nzitira ki sire munna byabufuzi kati abasajja ne baddamu ne bakkirira awo ne bambuka ne bajja wano ku kipande kino kya Mavini Hotel awo gundi waliwo hotel Vanity Hotel ne bambuka ne bajja ku bitale Natete ne baddayo wali ne babanga abakwata Masaka Road ne bambuka mu Kigagga Zone bagenda tuka ne bagamba banna ono siye Kigagga Zone wetwali akakantu nga bakatambulidde emyaka 12 myaka 12 ne baddamu ne bambuka ne bagenda ebusega ku Ddome ne basala ne bakomawo eno Costa gye zikyukira ne bajja ne bakirire wa Betikamya ne bakomawo ku Pacify ne bagamba wano siye Pacify wano ejo myaka 17 barotatingira around okutuusa juzi twabasomye Yesu na gani Katonda nabagamba mwe Musa kine kintu temukisussa wana wantu muluddewo nnyo nabagamba wana wantu muluddewo nnyo naye kati mwe mulaba ffe tusinzo kituufu tubonyebonye ng'abaana b'abantu tetwandibadde bwe tuti olaba Kenya yagambye kasasiro wa Kenya tasobola kumukuumira mu State House ye Uganda naye bane bali abasajja bajooga kubanga State House ye Uganda yesinga okutukula yesinga security buli omu ayagala obbeerayo bagamba bwe bati waliyo okubeerawo kwa Yesu ayambala byeru era bw'ojja n'omulengera ng'atudde eri bw'ati era otukawo n'owulira ddala okubeerawo kwa Yesu n'emmundu. Kenya yagambye bw'ati ne kasasiro waayo omuvundu tesobola kumukuumira mu State House e Uganda. State House ye Uganda esobola okuddugaza kasasiro we Kenya awe nakomye okutegeera nzizeemu okutegeera nga n'emimwa gyonna gyajjudde mabwa awe nakomye nagenza ozuuka ne ngamba naye abe Kenya munkoze bubi ffe gye tulwanira okutuuka tutuuleko kubeerawo kwa Yesu. Omukazi yagamba oli Yesu atuula eri mu bimyufu mu byeru era otuuka nakubuuza mwana wange lwaki obadde onvuma sigwa baddampe mula full figure bawe mula omwana wa Katonda ne mugamba Yesu nsonyiwa nangamba nkusonyiye naye toddamu okukola empisa embi obadde oyagala ssente mmeka njagala yaawe obukadde namugamba bwobwo ate ne buli mwezi nja kuwa obukadde ate n'emmotoka kubanga wanvuma nnyo oyo taba Yesu. Kenya yagambye kasasiro waayo omuvundu ng'erina zimawuduusi zaayo envundu. Mawuduusi lulimi luvubi lutegeeza ekyennyanja ng'omanye ekyennyanja ekivunze bwe kiwunya wali otambuddeko ku bbalama waliwo ebiseera bye bayita ebyakaliro ng'amazzi gookya ebyennyanja bigenda biddukayo mu mazzi ne bijja ku ttale ne bifa okusinga empuuta ze zifa kuba empuuta teraba ku njuba eriiso ly'empuuta teriraba ku njuba era bwe litunula bwe riti ku njuba ne bwedduka n'egenda efa. Kati ate empuuta zo zibeera mu mazzi mawanvu empuuta tebeera ku mazzi ga ku ttale era edda nga tukyavuba amasambo musobola okugitayiza mu mazzi amawanvu ne mugitayiza ekitimba bulungi ne mujja nga ne mukisika nejja ne mukisika naye kasita esensi nga nti etuuse ku musenyu newulira nga amazzi gayimpaye eyo eyinza okusinziira n'ekuba ekitimba muganda wange nekulekeramu ekituli bwe kiti yo kasita ewulira nti amazzi gayimpaye emanya waliwo ekitali kituufu ekuba ekitimba n'ekiyuza n'egenda. Kati yo tetunula ku njuba kati waliwo ebiseera bye bayita ebyakaliro ng'amazzi gookya ziddukayo eri ne zigenda nga zijja kati kasita etunula ku njuba efa
nosanga zimawudusi kutalenga nyingi ziba ziwunya awe ebbala liba teri toyagala na kulinnyayo. Kati State House yo yagambye bweti gugundi Kenya yagambye bweti zimawudusi ze Kenya tebasobola zireeta Uganda ate mu State House kubanga ekizibu kyabwe kiri mu state tebayinza ziterekayo kubanga ekivundu ekiri wali ate kijja kuwunyisa zimawudusi zaabwe. Kati sife tusoose okubonaabona bwe tutyo okufuuka ekivume nedda nekyo ekintu ekikyanyiiziza nnyo nti ne Kenya etwenyinyala ate yenyinyala pulezidenti waffe eyarayira juuzi newankubadde yabba bubbi ne bamuyisaamu amaaso bwe batyo. Mugenda kugamba muwulira asiimwe bwawaana Museveni anti ye yalayira munnange tugambe ki? Naye waakiri bandi mutaddemu akatiibwa akatono nga bwe bajja ne batuulawo ng'alayira atubba. Naye Kenyatta yagambye nedda bannange nze nagenda bugenzi kutunula ndabe bannayuganda bazze mbalwanireko. Nagenda kulaba nga tewaliyo munnayuganda avuddeyo. Yagenda owulira nga bannayuganda bagamba ono Yesu yalayidde. Kenyatta n'abuuza kakati nze mbayambe ntya nga Yesu yalayidde. Kenyatta n'alya emmere n'atambula n'addayo e Kenya naye baagambye ne kasasiro waabwe tebasobola kumutereka mu kifo ekisinga obuyonjo e Uganda. Kati sife tusoose okubonaabona bwetyo Isirayiri yabonaabona naye olwaleero ye namba 1. Mwe kambabuulire ebizibu bye tuyiseemu Uganda tugenda kuzimba Uganda. Yesu yagamba bw'ati, Yesu yagamba Peetero ekkanisa ezze ebonaabona ebbanga ddene naye kuno okubonaabona kwembonaabona kwe kusembayo era kuno ngenda kuzimba ekkanisa yange ku Lwazi nga n'amaanyi g'emagombe tegayinza kuginyeenya. Uganda tugenda kuzimba Uganda, generation egenda kuzimba Uganda lwegenda okufuna obwetwaze bugenda kubanga bwa Isirayiri. Omuntu omusirikale alikuba ku munnayuganda oluyi yalinyumiza banne nti munnayuganda takubwa kubanga tukizimbye. Kati tutandise okuzimba omusingi nga tutegedde embonyabonya bannayuganda gye bababonyabonyeza. Kyova olaba Isirayiri ekola bweti yafiirwa abantu bangi nnyo mu buwambe yabonaabona nnyo. Omulambo gw'Omuyisirayiri omu ejja mu giba 27 okubalansinga equation. Okubalansinga equation bakuveeko bw'obattamu Omuyisirayiri omu ababo 27 mumala kubabala ku ttaka wali awo ne mubaako kye mwogera. Bwe kakutanda n'obalumba nti ozze kuwamba ttaka lyabwe bwe bakugoba we bakukomya we basimba fulaaga ekyo obalumba okimanyi nti tebajja kukuzzaayo. Gwe kasita babanga ensalo yaabwe yabadde ekoma ku Katonga nga we musalagana nojja n'obalumba mbuno bakube obaleete ekayabwe enabusanke ne kakutanda ne bakukuba ne bakutuusa erya ntonde fulaga zaabwe zibeera lya ntonde ne bwogenda mu UN tebavaawo. Ebintu Uganda bye tubonyeebonye munda n'ebweru wa Uganda. Uganda egenda kuzimba Uganda nga n'amaanyi g'emagombe tegasobola kuginyweza kugiyuuya. Tugenda kuzimba Uganda nga munnayuganda takubwa luyi. Naffe twagala tuzimbe ku Uganda nga munnayuganda bamunoonyeza ku ID. Azizza omusango bakubira ID. Nannyini namba ID eno. Wano nali ndi mu parking nga nkuma mu parking. Omuntu n'aparkinga bubi emmotoka. Temudda mu kukuba nduulu. Muteekamu namba ya mmotoka nekuleetera amannya ga nannyiniyo waasula telefoni namba ye ne bamukubira ne bamugamba jangu ojjewo nenga yingirizaamu wano ne bamukubira ku headquarter gwe wapakinze bubi gendo ojjewo emmotoka yo waliwo omuntu nga nkikugereze ntya nga nkuuma waffe buwama information nenjiweereza ku CPS mu seconds 5
CPS ne mukubira essimu ne mugamba nga ali ku mukolo gwa kwanjula gendo jewe mmotoka yo munayitewo bwe mikunyumiza olowooza tebisoboka bisoboka gwe kasita balaba number plate toyiza kutugamba nti balabye number plate ezatuterumbuye nga tebamanyi bamulina wano eyo taki eriemu ku zi superpower ekyo tekisoboka wano tosanga wa traffic ku luguudo gweyita ku kitaala kamera yekukuba ekifaananyi waliwo omuntu omu yayita ku kitaala yayimira ku kitaala nga tasibye musipi n'agenda n'atuuka eka ne bamuweereza akameseji ka fayini tititi agenda okakebera ati ne bamugamba oyise ku kitaala nti oyimiridde ku kitaala ku station bweti nga tosibye musipi yes ne bamugamba fayini 15,000 ye Uganda 15,000 nagamba ndidde banayinze mbadde nsibye omusipi ne bamugamba tewali musirikale ku luguudo n'awakana ne bamuweereza ekifaananyi ku simu ye ng'atudde ku steering wati ayimiridde ku bitaala omusipi guli wano tagusibye wabula mwandabye weereza risiiti ye tugenda kuzimba Uganda nga tekolera ku rumors tugenda kuzimba Uganda nga omukulembeze muweereza w'abali bakulembedde gye tukomye okukaaba gye tukomye okuzuukuka kati buli muntu ategedde nti pulezidenti bwe mumwagala ennyo asobola okubafuukira ezzike kati tutegedde nti omuntu eyeegonze ennyo ayinza okukukyukira n'akulya nga gwe omupakasi gw'oleese ewaka asobola okukufuukira ezzike Ssaabasajja Kabaka yakyogedde n'agamba ate temulowooza nti okubasembeza bwe bunafu bwaffe nedda fe okwaniriza buli muntu si bwe bunafu bwaffe ekyo tukitegedde generation ekitegedde kale leka nzikirize nga bwe mubise Lumbuye okufa kwa Lumbuye kusobola okukyusa eggwanga eryo ne kusetinga precedent nti kino kyabaawo lwakino bakuza olunaku lwa bannamawulire genda olugoberere owulire uwa gye lwava waliwo abaalukola olunaku lwa bannamawulire ensi yonna nerukwata era ekyo tekigenda kutuleetera kutya Museveni atta omubiri kuba naye akomaawo Yesu yatugamba waliyo steps endala ng'omuntu amaze okufa oyo yekka gwe tuba tutya era yensonga lwaki tugamba ne bwe kinaabeera ki tetugenda kusirisa tetugenda kudda mabega tujja kwogera paka nga Uganda ekyuse tujja kwenyigira mu buli kintu ekisoboka paka nga Uganda ekyuse ekyenjawulo kiri ekintu kimu nti generation yaffe yakyuka tetugenda kukwata mundu newankubadde tuzimanyi wali omuntu agamba wire munnange Lumbuye bamunoonyeza kyokka gwe agamba omanye mundu be banjigiriza namenya tteeka be bajinjigiriza era nayigira ku yaabwe bankute nayo mundu yo ngimanyi kituufu era awakana njagala mu gavumenti mubeeremu awakana simanyi Salimu Salo oba Museveni agimpa ayimirire wali bwe mumaliriza nange bankube nze sifaayo bantere musase eri bwannema nze bankube eri saagala mangi mulage nti nina target genda obuuze Wakiso genda obuuze Wakiso SS bwe twagenda ku Sabaawa eyo yalinga ya 7 genda ombuuze waffe Buwama genda ombuuze Luwakanya John Mary former district chairman wa Mpigi district genda omubuuza Asimu Wile yani mutabani wa Katongole njagala mulimu nsooke nkulageko so tugenda kwenyigira mu kintu kyonna ekiri mu mateeka okukyusa eggwanga lyaffe ate bwe tulizimba nkubuulira alitwekoona kajjanga ng'anywedde kubanga era amawanga bwegatyo bwe bagazimba okusinziira ku bantu abasettinga precedent abagafirira mu nfaaki
olwaleero abalamuzi balina olunaku lwa Bendikito Kiwanuka. Kati ate n'abalamuzi abaliddawo bagenda tubulira, bagenda tugamba bwe bati Chief Justice tagenda kuddamu kubba fayiro ya mulamuzi. Omanyi ensobi embi y'ensobi gy'otayigiddeemu naawe nkugamba. Si buli nsobi nti nnombi. Waliwo ensobi ennungi. Wakola bubi luli okwenda. Naye olw'okuba wakimanya nti obwenzi bubi, ojjukira lwe baakuyiribya, ojjukira lwe wasimatuka omusajja lwe yakomawo ewuwe ng'oli mu nnyumba n'oyita mu ddirisa n'owona. Eyo ensobi wagikola, kati eyo togiddamu kuba Mukama yakusimattula. Omukazi addamu okukubya n'okugamba jangu yagenze mu lumbe kwabya lumbe, n'omugamba gwe mukazi gwe neesonyiwa nakumaliriza. Sidda. Eyo y'ensobi ennungi. Naye kati ensobi embi olw'okuba luli wayita mu ddirisa era oddeyo, kati kuno ajja kujja ne mukwano gwe ng'ate mukwano gwe ali mu ddirisa. Kati ate omusajja ayise eno oyite mu ddirisa nga bwe wayitamu luli, ogenda osangeyo Golola nga ye yateeze ku ddirisa. Golola ate nga gwe toli mu Sudani. Banange balamu wawo omusajja mukene kye baamukola, balamu oli mubi naawe ate. Balamu oli musajja. Naye wamma gowulira ensobi nnyingi ze tuyigiddemu. Bajjajjaffe oba bo ne bakitaffe oba bo baayiga butayiga mu nsobi ze baayi, kubanga baali tebasobola kuwa Museveni mandate bwetyo kubalowoleza buli kintu kyonna. Constitution yonna ejjuddemu pulezidenti. Pulezidenti anayitanga omuntu n'amukuba empi. Pulezidenti bw'anaamala okukuba empi, pulezidenti anaakusasulanga. Pulezidenti bw'anaayagalanga okukwongerako ajja kukwongerangako kuzaakusasudde. Pulezidenti bw'ayagalanga okuzikuggyako akuyitanga n'ozikomyawo. Kati pulezidenti bw'ayagalanga ettaka azimbanga, gwe n'akugobawo n'ogenda mu kisenyi. Pulezidenti ne mu kisenyi ali kugobangawo bw'abanga ng'ayagalawo. Kwegamba eggwanga lyonna Constitution yonna nejjula pulezidenti. Pulezidenti anaalondanga oyo gwawulira nti yasinga okukuba kibooko, oyo n'amukwasa obwa IGP. Pulezidenti bw'alabanga omuntu asinga okubba akalulu amukwasanga okuba akulira ebyokulonda. Pulezidenti era ameekinganga sure nti omuntu asobola okubba fayiro yabeeranga nga Ssaabalamuzi. Pulezidenti ameekinganga sure nti omuntu asinga okulya enguzi abeeranga omubalirizi w'ebitabo by'eggwanga. N'obabuuza pulezidenti yekka ye yali mu nsi tewaliwo muntu mulala. Kati ebyo tetugenda kuddamu bikola kubanga tubitegedde. Bo ne batayigira mu nsobi ziri ez'emabega nti Obote yalagira okulumba olubiri, ne baddamu era obuyinza ne babuwa pulezidenti. Ffe tetujja kikola. His Excellency Kyagulanyi tumwagala nnyo nnyo, tasobola kitukola, naye era naye bw'aliba atuuse tuli mugamba tusooke tujjewo buno obuwaayiro. Omulamuzi bamulondera bantu be bamulonda. Waliwo akakiiko akalondebwa abantu ate era kaggyibwawo bantu. Pulezidenti takayinaako buyinza. Omukulu w'akakiiko k'ebyokulonda ajja londebwa ng'akakiiko bwe kati ne bwe kati, kalondebwa bwe kati, kavaawo bwe kati, bw'akolanga bw'ati abantu bamugoba. Era tuteeka pulezidenti takubiranga ow'akakiiko, takubiranga akulira akakiiko k'ebyokulonda essimu. Naye gwe ssebo mu biseera by'okulonda, ssebo mbuno bagenze kuza baaside yaani Ssaabalamuzi agenze, omukulu w'akakiiko k'ebyokulonda agenze. Ffe tugenze kusisinkana pulezidenti si kandidenti. Ebyo by'ekisiru. Ezo ensobi ze tuyigiddemu kati. Ze nsobi ennungi tugenda kuzijja mu kituufu, waliwo abamu abazifiiriddemu. Tugenda kuzijjamu ekyokuyiga, tuzimbe Uganda empya. Omupoliisi kuba omuntu oluyi. Kuba omuntu oluyi nga nze IGP. Nkulabe kugataliiko bisooto. Anti nze nnyina bye nakoppa ku Kayihura si byonna. Kayihura yatambulanga
bagambanga emmotoka ebadde eyita awantu emmese ebadde esala emmotoka negitomera muba temunnakimala mukamwa nga Kayihura atuuse ani yatomedde emmese wano awo we yatuukanga mangu ekyo nange sijja kubeerayo mu ofiisi nja kubeerawo ku gurawundi ndaba omuntu yakubye omuntu oluyi ombuulire lwaki wakubye omuntu oluyi nze nkulage poliisi ya wano bwekola nkulage poliisi ya wano bwekola wano ng'oyagala bakusibe boggolera omwana akaabe boggolera omwana akaabe waliwo omwana yali agenda gwa mu swimming pool owa security namuboggolera omwana neyeekanga natagwayo muganda wange lwakuba omu ku bazadde be taata w'omwana yali asomako ng'alina amagezi ye yataasa owa security wa nga mama ayomba lwaki aboggoledde omwana ensi nekuŋŋaana oyo mwana bamuboggolera omuto omwana omumalamu omutima taata w'omwana ye yajja n'agamba naye nammwe mubeereemu kakati mubadde mwagala omwana agwe mu swimming pool nti waakiri yandiguddemu n'amugjamu naye waffe omuntu akuba omwana n'amulinnya ne ku mutwe nga nze IGP oba nga nze ASP so ensobi ezikoleddwa tuzirabye waliwo bannaffe abagenze nga omusayi gwabwe gutuyambyeko okutereeza Uganda waliwo omusayi gw'abantu oguyisa ogutereezeza Uganda already tulinga abatannaba kubeera mu buyinza naye already bwebanga basobola okutuuza wansi ministry ya education ministry ya everything ministry zonna ne zituula ku ttaka ne badda ku buloga abadde alina kasamusanga ke nga nange kennina wano ate ndo obumu buno obusimu wano mmuleka mbabuulire waliwo omuntu omu namugamba wano namuweereza essimu eka nangamba bannange weebale munnange nnina essimu ku kyalo konna bantya nambuuza ye n'essimu yammeka ne mubuulira amazima ne mugamba nagigula 3 nagamba 3 ekyo tewandiitira essimu 7 ku 3 bwebiti kati yabanyimbu ne 3 bye Uganda naye bannaye ne Uganda nayo wamma mufulumeeko Uganda siringi 3 n'essimu ya 3 lwaki tewandeetera endibota y'essimu ne wamawulira essimu ebeera yeebi n'otokosa Museveni nayimiriza UPDF n'abagamba mu paakinge emmundu olutalo luganye emmundu muziteke ku ttaka zonna muziteke mu amura ng'oli ku kasamusanga kanusu ebi waliyo ababa bamanyi simanyi tulina laptop tukoze studio ani gundi ye yatuvumye ani Nsereko yagambye bisitama mutoyi bizikolera na mutoyi omuntu akolera video mutoyi neteeka Uganda kubikukujjo ngali kutoyi yakwese bakamabe tebamulaba n'atokosa gavumenti negamba SFC over mechanism defense mwena mugweyo kati tujja kuba tokosa ne bwe munatusuulamu emiduli no retreat no surrender ebyawandikibwa byembaleetedde bibadde ebyawandiikibwa 2 Daniel wano wetuli Shadrach Meshach ne Abednego baatuukawo abasaba essaala ze tusaba kati process yonna yagenda mu maaso paka Katonda bwe yayagalira obbajjayo yabajjayo atya Bible egamba baakuma omuliro ne bagwongeramu n'emirundi 7 okwaka ne babasitula ne babatwala ne babasuula mu muliro Bible egamba babasuulayo bano abasitula okusuulayo omuliro ne gubookya bo ne bafa abasuulayo ennimi z'omuliro zaabaloba bo ne bafa naye be baasuulayo ne bawuga gwe walawugiddeko mu muliro Nabukadduneeza n'alinda n'alaba engeri gye basiriramu n'agamba kampulire ku muntu bw'atulika omanye omuntu bwe bamwokya asooka n'azimba ennuuni n'ezimba otulagira wepu kino kankireke kye mbadde ngenda okwogera kati gwe labayo n'atunula bw'ati agenda okulaba yasuddemu 3 alabamu owookuna ababuuzaako abawahaaga n'agamba musoke mulindeko muno tusuddemu abantu bameka si 3 ate owookuna avuddewo ate n'amaaso ge galabikanga ag'omwana wa Katonda kubanga ababba taasize eri
mmwe gye mwasabanga mukama loole etubire mukama eyo loole esobola okwabika omupiira ne dureva n'agwa naye n'afa bagenda okumutemamu ng'essaawa zituuse 7 ez'ekiro weebale santalaba y'amasetulububu ne basantalabaza mukama tejja kuleeta loole eyo tejja zireeta mukama loole tejja kuleeta nkwezo mukama bwezireeta zijja kuba mbisi mukama ate olutuuka enkuba etonye loole nejja neepaakinga neziyiwa negenda amafuta ne bagateekamu ne gwaka mukama tegujja kwaka ne gwaka mukama ejja kutonya n'etatonya tebajja basuulayo ne babasuulayo kubanga biba kukoma eri tetwanditegedde nti waliwo omwana wa Katonda ayinza okujja ne mu muliro inze nabikwasa Katonda nze bwensabanga mmala eri omuntu agamba naye pastor ali wansabiranga essaala ng'ogimpeereza buli kawungeezi lwaki tokyansabira pastor yongera osabe kuba ebbanja lindi bubi nze nasaba namala liri mu process gundi yakola bwati Elisa yakola bwati bwe yamugamba oyinawo ki nyinawo akasumbi k'amafuta genda weewole ebintu ku gundi otulaga amafuta Elisa n'atuula namulinda tulule Elisa tiyaddamu kusaba namulinda n'atuula n'atulula ne bamuleetera ripooti nti munnange ebijjudde kyava buuza bijjudde nti kati tunda osasule ebbanja osigazeewo ne zikuyamba n'abaana bo Elisa n'asimbula n'agenda teyasaba ssaala nnyingi naye pasita tokyansabira weebaka weebasigwe buli ssaawa obeera weebase pasita weebaka nnyo wakiri kusaawa 9 zuuku kwosabe nze kusaawa 9 mbanza okukwa kujja kukola nsimbula awaka saawa 9 ez'ekiro okitegedde munnaye gweyagala nze nzuukuke kusaawa 9 nkusabire ebbaasi endeke bangobe wamma Katonda ajja kutaasa lumbuye wonna wayagalira okumutaasa mu ngeri entono gye tutamanyi bamale n'omusuula mu muliro tulyoke tumulabe ng'ali n'omuntu ow'okubiri amugamba mwana wange weebale kubatokosa wabatokosa nga nkulaba kakati vaamu ate kakati ogende Canada anti ebyo bye twagala lumbuye aveeyo ettaki agende Canada mu linnya lya Yesu abeere nga yeebasa agende okuzikuka ng'abadde aloota azikuke nga yayingidde Canada ekyo mukama osobola okukikola kuba ne gundi wakimukola wamusitula n'omukono gwo ogw'amaanyi yagenda okusituka nga ali mu miryango gya Samaliya mukama kino wakikolera gundi lumbuye abeere nga yeebase asituke nga bwe wakola Peetero omuggyemu basirikale ab'omutwale Peetero yamutaasa bw'atyo lumbuye ajja mutaasa bulala so tusinge kutya oyo atta omubiri ate natta n'omwoyo olwaleero Museveni bwe mutulaga omulambo gwa lumbuye sigenda kuva mu maaso ga kamera muno ekyo katukikubuulire tetugenda kuzikiza paka nga Uganda ekyuse mwenga mugaba emidaali ekololo egy'abafu kale tugumiraawo lumbuye tuli muwanga omudaali buli lwe tulibeera ekkololo mwenga mugigabira abammwe tebabafiiririra kale lumbuye afiiriridde Uganda kale tuli muwo omudaali ate ffe tunaabeeranga ekkololo tubuuze gwe tuguwanga tetumulaba temuyina kye mutukoze mmwe ekikola obubi kulaga nti ekyo kyekyo bwe bamukwata kinene nnyo bwe bamutta kyekisembyeyo era kiba kikomye kale famire ya lumbuye tuligiwa omudaali tuli muteera ekibumbe ekkololo tuli muteera ekibumbe wakati mu kibuga Kampala tulijjawo ekibumbe ekyo ekiri ku SFC gundi headquarters tuteekewo ekyalumbuye tuteekewo ekyalumbuye nga ali ettaki abatokosa buli bagamba buli lutalo luproducinga bajjeno baalwo buli mulembe gubeera ne bahiro baagwo iza wahiro mumutte kale tuleme kubeera nga kugamba bo buli sawa baagala bino byonna byolaba bye bagambye tumutuuse enkya sawa meka n'eddakiika 10 baagala kulumya mitima gyammwe era babakwasizza ogwange tegwabaddeko tuleke kulowooza nti bwe bamukwata kyekisembyeyo bwe bamuzza e Uganda ate kiba kisusse
eyebeera geyeena bwe bamutuusa e Uganda olwo neggulu liba talifuna ggulu kiwedde kisembyeyo bamutuusiza ew'omuntu omuyinza w'ebintu byonna olowooza ye Museveni talina bimulemeredde ye Museveni yayagala okutambula ng'abambaga bw'ati alinga ayiga okutambula waggulu we waliyo alina obuyinza golowooza nti mukazi we ayagala nnyo okwambala makisi ezikoma eri ku bigundi ezikulukuta ayina obulumi mu magulu ayina gwayagala abo mujjemu bumulemeredde nabo bayina ebibalema waliyo Katonda mu ggulu takyalina ngatto zimutuuka okugulu kunene bwe kuti kulinga ekinu lwaki takulongoosa nkutereera ono engalo ziri wano ziringa ekyennyanja ekikalirire zonna zakuusiira waggulu we wali ayina obuyinza Museveni senga yali ayina obuyinza kati senga yenkana nga Sky Soldier kuba ayagala nnyo okubeera omuto asobole okutufuga emyaka emirala 7 naye emyaka gimugoba si yayina buli ekisembayo waliwo omuntu ayina ekisembayo goza ye yayagala okusituka ng'akola bw'ati alwana naye si yayagala naye waliyo akimukoze muleke kutya mulowooze nti olwo kyekintu ekiba kisembyeyo nedda temukkiriza obulumi bwabwe okutuuka ku mitima gyabwe ku mitima gyammwe protect your heart kakati bamuleese TV zonna nezikola ekyongereza gundi ez'Abasaduraka zonna zaggweraawo kulaba Saduraka yaganye okusinza Nebukadduneeza bonna abagataliiko bisooto abaliko ebisooto abaliko enfuufu ensi yonna neeyimirira programu neziyimirira kulaba baganye kusinza dictator waggulu waabwe waliyo omulala ayinza okusalawo nti Lumbuye tajja kufa ne bamukomyawo ne Uganda ne bamukwata nako ne bamusiba nako ne bafa Lumbuye n'abaziika nababuulirako olumu waliwo ekirooto kye nalaba nali nakayingira bodaboda nga mmaliriza nali nnyingidde bodaboda nga nvuga bodaboda nendaba nga neebase twali twebase ne Mama Ebeni kati nendaba nga nevaamu bwe nti neŋŋenda nempita mu kasolya k'ennyumba neŋŋenda kati mba ŋŋenda naye nga wansi ndaba bulungi nga nebbaati ndiyisaamu amaaso nendaba naye mba ŋŋenda nenkaaba neŋŋamba bannange ndese Mama Ebeni neŋŋamba bannange ndese Karo bannange munyambe munnange nengenda bulungi nentuuka nentambula bwenti nentambula kati mba ntambula nagenda nga ntambula bwenti bwe natuuka nensanga oluguudo nentambula naye nga walungi ku mabbali waliwo amazzi galinga endabirwamu nga mazzi ennyanja bweti eno eriyo ebimuli kati nendaba maama wange najja nagamba wire ensanyusa okulaba ajja okungwa mu kifuba nengana ne mugamba maama wafa nagamba wire ensanyusa okulaba nengana nentambula naye nga abantu bangi buli omu atambula agenda wuwe atambula netutambula nentambula kati bwe ntambula nentuuka nengenda ku mmeeza emu nensimba layini niwajja omusajja yali ayambadde essaati ya bbulu eyaliwo nga njogera ekyawo kino ekintu nakyogerako mu biseera byali around January ddamu owuli oba kino ekirooto kikyuka kyenjogera nkikakasa omusajja najja yali ayambadde essaati ya bbulu ng'alina ettaayi ya bikuubo nga mulimu ekya bbulaaka n'ekyeru n'atuula bw'ati ku ntebe ye nga tusimbye layini n'akola ku bantu bwantuukako n'ambuuza gwani ne mugamba nze asiima Wire naye nzize wano nga sinaba kutuuka kiseera kijja wano n'ambuuza ani akugambye nti tonnaba kutuuka kiseera kijja wano ne mugamba sinaba kutuuka kiseera kijja n'ambuuza gwani nti nze asiima Wire n'akutama bw'ati ng'omuntu abeera mu woofiisi n'anoonya fayiro yange n'ajjayo fayiro yange yali mu manira ya bbulu n'agikebera bw'ati naye nga nze obwongo bundi ku Mama Ebeni muleseeyo era nga bwe ntunula wansi mulengera nga ye yeebase ate nze ŋŋenze ate nga ne bodde yange wansi njiraba kati omusajja bw'abikula ati fayiro yange bw'ati n'aŋŋamba kati mu process eyo ng'omusajja atukolako nkyali mu layini nendaba ekintu kino
nendaba ku nsinga waliwo omuntu gwe bakuba ng'abantu bamuguddeko bamukuba omusajja n'atowa order n'abagamba mugende muyambe oyo omuntu tebamutta 99 nezisimbula okuva mu ggulu polisi nga bolaba polisi ya Uganda neteekako obugombe ne badduka ne bagenda ne bamutaasa kati omuntu okufa kwe kusinziira mu ggulu era bwe bamutaasa eggulu bwe lyamutaasa wansi tebamutta era omusajja bwe yamala okukebera gundi fayiro yange n'agamba wamma asimu wiro badde tonnaba kutuuka ddayo nenva mu kirooto nakirooto olunaku lwali lwakutaano ku Sande ku makya nentwala mama Ebeni ku New Vision okukola kuba naye yali akola mu New Vision ne mutwala ku makya nenkomawo mba nkomawo nenkwata Yusuf Lule Road mpita ku Garden City nzije Wandegeya nzija waliwo kayutani akali awo akajeno ku MTN Tower waliwo emmotoka yavaye eri Wandegeya yange ejja bweti newetabu wesibweti nekola yutani ngate nange entuuse kati ate nenwana nzire ku side eno mpete ku kakuba akaddakawo kumba ate era eweta eddeno ku Serena bweti nengenda nkuba ka pavement ne kuba ebyuma banna byekubya ntya nengwa kutaka nenkuba omutwe ku gundi ate nali sambadde helmet nenkuba omutwe ku ka pavement nintandika okuzoliga nendaba kali akantu ke nalaba nga nva mu gundi nga nva mu nyumba omuntu najja nansitulako pikipiki ne bankwata ne batika ku mabbali g'ekkubo omusajja oli gwe nalindabye ku Friday yaŋŋamba ddayo obadde tonnaba kutuusa kufa senga nali nkirabye kwolwo nti nno nemeddeyo awo we nali nfiira mu bodaboda nafunamu accident 2 neyo ku Northern bypass eyo era gye nerabanga ŋŋenda neŋŋamba sijja kufa katayimbwa sijja kufa accident nenziramu nenkomawo ebintu bifa Katonda bw'aba akyayina ennaku zalumbuye ku kalenda ye ne bwe banamusibira mu State House Mukama abawo omukisa ebyange mbimaze kyemuba mukola tupulesinge nnyo mutwitinge tupostinge tubanje abali mu nsi ez'enjawulo tulumbe ebitebe bya Turkey ku social media tulumbe platforms zaabwe tukole buli kye tusobola ate nga bwe tusaba Mukama akole okwagala kwe Mukama abawo omukisa Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lwaleero tukwebaziza Mukama olw'ekigambo ekirungi kyotuwadde tukukwasiza muganda waffe Lumbuye yonna gyali mukuume Bible egamba onoobanga naffe okuyita mu mazzi okuyita mu muliro wonna Mukama ojja beeranga naffe abaddewo n'atulwanirira ataasiza bannayuganda okufa weebale Mukama bwe wabaawo kyataatuukiriza ekyo kimusonyiwe ate omubalire obutuukirivu bwe yatuukiriza mu linnya lya Yesu ne Uganda tugikukwasiza Mukama otuyise mu kaseera akazikiza ke tulimu Mukama byonna gw'obisobola ensi n'okujjula kwayo byonna bibyo buli muntu gw'omuyinako obuyinza Mukama bana batuteeka ku bunkeke ne tusulanga tetwebase osobola olwaleero osobola okubajjamu fuse Mukama Museveni abadde anoonya banne naye n'akya ku makyanga ate tumwetikka tumuzaayo ewaabwe buli kimu Mukama kisoboka nze nzikiririza mu ggwe Mukama mu process zonna kola okwagalako abalwadde mbasabidde Mukama nga bw'omponyezza nabo njagala obawonye nkusaba obabeererewo nga bw'ombeereddewo nkusaba obaliise nga bw'ondiisiza nkusaba obalabirire nga bw'ondabiridde mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda ayinza byonna amiina obudde bugenze Mukama abawo omukisa mbaagala nnyo mwenna mu Mukama waffe Yesu buli nsonga yonna buli kintu ky'otuukamu weesige Mukama yekka kyekyokuddamu ali eyo gamba nti ayi Mukama olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo nzikiriza n'omutima gwange yatudde n'akamwa kange ti ndokose Mukama ndokose
sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oluwandike mu kitabo ky'obulamu. Ompa omwoyo omutukuvu annuŋŋamyenga nkole obutukuvu n'obutuukirivu. Amiina. Mbaagala nnyo mu Mukama waffe Yesu. Essimu yange nga bulijjo eri 33 eri +974 33 93 96 39. Ate YouTube channel yange eri Asimu Wile Bible and Politics. Eggulo video yaluddewo okujja entawaanya kuba yatuuse essaawa nga 4 ate nga nagikozeeko mangu naye simanyi. Era ngenda kulwana neeno ngiteekeyo. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire. Mbaagala nnyo, mweraba.